Dokita Zido. Wangi ssebo. Okola ki wano? Awa mbeera katundu nga nammwe mubeerako. Bulijjo obeera wano? Eh, kale lwakuba omulimu gunfula bize ku ddwaliro e Kampala naye nga ndi wa mu kitundu muno. Wano nga mpitawo bulijjo sikulabanga nako yadde. Kirabika geeti osanga nziga naye nga muli mutya? Ah, tuli bulungi. Actually, eh. Nange bw'olaba mpita wano mbadde ngenda ka studio kali. Kali kendaba wali ak'ebifaananyi. Ah, ah. Eh. Waliwo ka studio akalala va k'ebifaananyi. Eh. Waliwo akalala we bakurekodingira music. Wokolera? Nirabye mbayambako era. Eh, Nirabye naye mbayambako. awo bamaca muli ba kale naye era kibulamu. Kati gy'ogenda? Gye ngenda kubanga balina kye beetaaga. Bansabye omuwandiisi w'ennyimba. Omuwandiisi w'ennyimba? Waliwo omuyimbi mupya kati producer anoonya anamuwandiikira ennyimba. Project mpya. Omukisa gusanga yeetegese. Woba Otegeeza onoonya ki? ku ky'okuwandiika ennyimba. Zidolo, kafulu mu kuwandiika ennyimba. Genda eri naawe. Kanaki. Olabe bino eby'obusawo nasoma busomi naye nga ku ky'okuwandiika ennyimba mpandiise ennyimba ku nsi ya Mukama kuno. Owakana. Sooka olinde, sooka olindeko. No, Dr. Zidolo. Example, Dr. example, Zidolo, yes. tugende mpola. Owandiika nnyimba? Mpandiika ennyimba, mpandiika risk, mpandiika like. Lyrics ndowooza zogezaako. Ffe mu lusawo tuzita lyrics, liner, lino, byonna byonna mbiwandiika. Kati owakana, kankuwa obujulizi. Nze nawandiikiranga Michael Jackson ennyimba era nakati nkyamuwandiikira. MJ, MJ. Michael Jackson yafa. Yes. Yafa. I mean, senga abaddewo yandikuwadde obujulizi. Naye era yafa n'ennyimba zange ze nali muwandiikidde. Omulala mukyala Mariam Ndagire. Mariam? Mariam Ndagire. Legend wa- Nze namuwandiikira olwo oluyimba lwe yasookerako kano kagoma kalulendera wabakaabake. Actually, Misa ki yamuleetanga ensi emulemeredde. Naye ne muwandiikira oluyimba. Ai, Dr. Zido. Siri wa bulijjo na. Ebintu byo Kati era- n'omulala Michael Tyson. Ate tunaalwa. Empapula mpita nazo obujulizi bubaawo. Luluno olwa Michael Jackson, Mariam Ndagire ne Michael Tyson nze muwandiikira. Michael Tyson nga wa bikonde. Mukubi wa ng'ombe. Anti era ne mu bikonde nze namuwandiikira ekyo ekikonde kye yagira bw'ati. No, no. N'akuba weather, weather. Weather, weather oyo mu America. Mayweather. Alabika is your weather wo. So nze namuwandiikira. Nzijukira omugenzi Moze Radio omumanyi. Enkayana zaaliwo oba akatabo ka Moze. radio akalimu ennyimba, Kitalo. ani yakatwala? Nze nkalina. Wangi? Moze Radio yo legend. Banoonya akatabo mbugo kalina. Akatabo nze nkalina. Era olaba, bannange ofunye n'omukisa okugamba ebyama byange. Nze nina akatabo ka radio akalimu ennyimba zonna kuba n'oluyimba olwasembayo lwe namuwandiikira naawe walumanyako lwakuba Uganda yonna bali bayita siggo nsiimira tompala mpa fala naawe. Okay, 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 doctor, ndowooza kankuleke bino ebintu olirabika tojja bisobola bintu. Nedda ssebo, jangu mmalidde obudde bwange nze nkumpandikire omuyimbi w'oluyimba. Bw'onoba ofunye omuyimbi omutuufu, ono. Tumalirize tofaayo. Omuyimbi we bamuyita ani? Omuyimbi wange bamuyita Raga Chicken Soup. Raga Chicken Omuyimbi Soup. mupya era erinnya eryo ligenda kukola, ligenda ttunda. Kati waba ye Raga Chicken Soup, ntegedde. Omanyi tusooka nga tuba tuwandiika ennyimba ezo, osooka n'otuula wansi n'omanya ayimba ki. Kati Raga Chicken Soup nga mpulidde, alabika ayimba free to air. To eryo nayo ddoboozi. Airtime, eryo nayo ddoboozi. Ringtone, eryo nayo ddoboozi. N'ebaayo ne vocal, vocal, va ku vocal, ze siva ku vocal. Ngenda sooka muwandikire kano akayimba kono omuyimbi ke yayimba ono Omunakenya. Uzija chicken, koko, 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 uzija, kuba mulimu chicken soup. Raga. Kati ate male muwandikire n'eza ragadi kuba ntegedde ye raga agwa mu kitongole kya raga, raga. Ngenda muwandikire eza ragadi zonna nga bwe yaziyimba. Ndigida, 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 Temusooka kunsasula. Dokita, bintu bino kirabika tojja bisobola. Omuyimbi mupya. N'olwekyo twagala ennyimba ze zagenda okukolera mu studio, ennyimba empya. Ate kati toyinza kubanga omuwandiikira nnyimba jimba ate Mwagala nnyimba za mpya nga Ragadi zize, za- zaazirina, mukwate omuleeta azindeetere, annyimbiremu nziwandiike ku lupapula. Twagala nnyimba mpya, dokita, naye kati gwe nnyimba ki z'ogamba z'owandiika? Mpandiika ennyimba z'abayimbi ze bayimbye, ne nduwuliriza, ne nduzza ku lupapula, naawe ne ndukuwa n'oyimbamu. Kyova ngenda muwa nnyimba za Ragadi ye Raga Supu. Twagala omuwe ennyimba ezize nga mpya. Nzijje Z'oba muwandiikira. wa? Already zizze, kati nze nzimanyi. Ajja nnyimbiremu, nzimuteere ku lupapula. Eh, onsayinize. Sigala mu busawo. Mukulu, ebivubuka kimalidde obudde, kirina agantuntu ne bu studio bwe bagamba nere nti gwe temusobola nasasula muwandiisi wa nnyimba gwe ategerekeka nga nze.